Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa sallim amma ba'd. Twebaza Allah janna wa ala akyatuwadde obulamu kusasa n'emirembe gibeere ku nabbi waffe Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Omulabi waffe omulungi wenna gy'osinziira okulaba programu yaffe eno eyeekuumidde ku Salaamu TV okuva ku makya okutuusa essaawa eno. Twongera bwongezi okwaniriza ku Salaamu TV sawa 5 ku Salaamu TV kokka tubeera ne programu eno, programu ya bibuuzo bwe twanukulira ebibuuzo byammwe naddala ebikwatagana ku ddiini yaffe ey'Obusiraamu. Ennaku z'omwezi naku 13 omwezi gwa 5 mwaka 2018 ku sayidi endala ng'Omusiraamu kikkakatako okumanya ennaku z'omwezi zino sobole okubeera nti otambula n'okumanya ensonga z'Obusiraamu. Ennaku z'omwezi 27 mwezi gwa Shaabaani mwaka 1439 bwe zibeera 27 kitegeeza nti buli Musiraamu essaawa eno ateekwa okuba mu mmuudu y'okubeera nti yeeteekerateekera okwaniriza omwezi ogw'ekitiibwa, omwezi gwa Ramadan. Programu eno abeerawo okugibanjulira mbeera Kasujja Saidi Saide. Tubeera ne mukadde waffe nga bulijjo Dr. Anas Kaliisa gwe tubeera naye gwe tutambula naye mu programu eno ng'atunnyonnyola ensonga zaffe, atunnyonnyola ebibuuzo byaffe nga bwe tubibuuzizza. Eyo gye mpitira Dr. mutera okuŋŋamba mufuti wange bangi Dr. bamuyita mufuti. Mufuti agamba ki? Mufuti waffe era mufuti engeri gy'addamu ebibuuzo byaffe abasinga mutambula n'okumanyira ddala ensonga nga bwe ziteekeddwa okumanyibwa mu ddiini yaffe ey'Obusiraamu. Mwegatte wamu nange twanirize Dr. mu programu yaffe eno yamaze dda okutweyungako. Dr. tukwaniriza tusanyusa okuba mu programu yaffe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Dr. omuntu ayitibwa Dr. atambula n'okumanya mu mbeera zonna. Twakkiriziganya nti nga tuyingira mu programu yaffe eno ey'ebibuuzo tugamba nti katukozese eddakiika ezisooka osooka otunnyonnyolemu wiiki etambudde etya, biki by'olabye ebibadde mu wiiki. Bangi abatatambula na kumanya abatagoberera bitambudde mu nsi naddala ku sayidi yaffe ey'Obusiraamu. Dr. wiiki ebadde etya? Wiiki ebadde nnungi, ebadde nnungi nnyo era teyawukanye n'eri. Mpozi baseeka bange babaddeko mu Busoga nga bagenze kugabayo zaka. Eyo wansi nagaffe situbeera mu bibuga, abantu b'ebibuga bano bagagga balimu walaakini ate atali mugagga obeera mu kibuga bunaku olina kugula mmere, olina kugula amata, olina kugula biki. Naye babaddeyo bakoze bulungi nnyo. Kitundu ki? Babadde Luuka bawuli muyiga ng'omwo n'eri wansi olw'ekaliro babaddeyo. This is good. Ebimu ku bifaananyi byabwe nagamba era ffe tujja kuwa nnyo abakyala be tujja okukoleramu. Akulira ebyokugaba zaka ewaffe musajja mukulu wuuyo mulaba Sheikh Kibaati Deputy Supreme Mufti yatwala ebintu by'Abasiraamu Mulaaya batuukayo. So byabadde birungi, abantu basanyuse. Abakyala abo bakola bulungi. Yonna gye tukoze gurupu z'abakyala be twawa embuzi. Mbuzi nnungi zizala mwaka emirundi 2. Naye abaami be twaziwa bazikolamu ebintu bizibu nnyo. Banoonya school fees. Singa ne banoonyeza fees togandi kale bazirya buli. Bakola micomo, bakola embaga ezalemedda. Bawasa abagole and so on. Naye alhamdulillah abakyala bakoze bulungi. Era tukyakatambula mu maaso n'abagagga tubasuubira balikoze eki omwezi guno ogugenda okutandika guno batandike bakoze zaka. Ate tulinamu ne programu endala ya sadakaati. Mu programu ya zaka House of Zaka tulinamu programu ya sadaka ejja kubaayo buli lunaku ekiro edduwa oyo sadaka
banga Nabbi sallallahu alaihi wasallam basaba balagira okuwaayo iki sadaka kaddimu bayina yadayhi muteekeyo akantu masoga Nabbi sallallahu alaihi wasallam bakole ki mu Ramadhan bajja kusabira abantu ate netunatuuka eyo naffe tujja kuteekawo Lailatul Qadri tujja kubeerawo physical throughout House of Zaka inshallah tujja kubeera wandegeya tujja kuteeka omukolo edduwa esembayo ey'abantu bonna yawamu tubeera talina bizibu bye abakyala balina ebizibu abaami balina ebizibu abasomi balina ebizibu abakozi balina ebizibu awulidde kati twagala okukolako kubanga sadaka twagala gifuula nayo official ekole ekintu ekirabikako ekole daawa ekole ki daawa kyekigendererwamu eprogramu ejja kujja bajja gibanyonyola nange bwenafunanga akaseera nga nayo njogerako so ebyo ebyabaddeyo mu House of Zaka omanyi ffe tulipootinga byetukoze obwerufu mu bufunze ebyo byabadde twabadde bisoga next week tukkirira wansi ate katugendeko mu Western Dokita nga tetunava ku nsonga eyo yennyini oyogedde ku zaka n'ogamba nti mu mwezi gwa Ramadhan mugenda kukkiriza kuggulawo omulyango gwa saddaaka omulabi waffe yandyagadde okumanya njawulo ki eriwo zaka ne saddaaka byawulwa bitya kaakati nga bw'osiiba Ramadhan n'okugamba teekako sittati eyo ye sunna ye saddaaka saddaaka yaki nga bw'osaala eswala ya faradha zuhuri n'oteekako era akanyero olwa zuhuri oba bbiri neeno zaka faradha ekuli mbulago olina gituula otherwise tojja kubona mpaji 5 oli musiraamu haafu kakati nibaga teekako ki saddaaka eno gy'oteekako ayina emirimu mingi ate yekumalaako ebizibu byo byonna eryo gitoola kifuba ogulinga musolo gwa Allah naye neyeewaayo nga tebakutemedde tebakusalidde tebakoze ekigwomanyi kyowaayo lillahi taala ate gwomanyi kikyoweerayo isi aye abaana bo tebafumbirwa ng'owaayo emirimu gitigitambula bulungi ng'okola ki ng'owaayo bingi buli muntu alina ebizibu bye saddaaka yo teyina mutemwa nina 10,000 nzireeta mu House of Zaka nziweereza ku mobile money era teziriiko saddaaka teriiko mpeera emanyiddwa eringa sumbula osimba akalo kamu naye niwovaayo n'empeke oba 2,000 oba 3 okirabye ate buli sumbula esasulwa 700 alina 700 nibakubisaamu ate esalooti awulidde saddaaka egoba mabalaayi saddaaka egoba obwavu saddaaka ekukuma ng'oli mulamu saddaaka ekukuma ng'oli muntu wa Allah Dokita ku kigambo kya saddaaka kyensuubira nti atambula naffe mu puroguramu eno y'ebibuuzo buuza Dr. Kalisa suubira nti waliwo omuntu atalina kizibu ogambye nti saddaaka omuntu asobola ogiwa n'ekigendeerwa kyalina embeera egaanyi terongooka Mungu mpadde emitwalo gyange 10 onongosereze mu mbeera nina abaana bange bawala bakuze neteri musajja ajja bawasa babazaalirako awo Mungu leeta abasajja bawasa abaana bange saddaaka ekikola ekyo ekikola bingi saddaaka mpitirivu ndi ku kyeyo nga bwe tulina abalabi baffe abasinga America wawawa empapula zigaanyi working permit zigaanyi kampereza emitwalo gyange 2 saddaaka mpapula nzifuni. Those are the things. Program ejja kujja mu kisiibo n'essimu kumuteeka ssente eba accounts bajja zibalaga ate ebyo ffe mbimanya accountability n'ebyo tuzikozeemu mujja biraba olaba ng'ekyo kiri tangible kijja kubeera ki nga kirabikako inshallah taala. Okay. Dr. tukweyanziza nnyo okutuyisiza mu wiiki nga bwetambudde saba Allah subhanahu wa ta'ala ensonga eyo gye mwatandika omulimu gw'okubeera nti mujja abasiraamu abaddu ba Mungu mbwavu Mungu abaweemu obulungi abaweemu kugamba obwerufu obwo bwe mukoze kuba tebubaddeewo mu nadda mu bintu byaffe eby'obusiraamu saba Allah subhanahu wa ta'ala abanyweze abawe omutima ogwo mulago obwerufu ne bano bannaffe
abaddu ba Mungu abaganyuddwa abaweereddwa ebintu ebyo abaweereddwa embuzi Mungu aziteekemu baraka giziyinjiwaze ziyinjiwale basobole okubeera nti bafunamu ekigendererwa nabwate kozi muwa omuntu naye asobola okubeera nti akola ki awazaka. Dokita tugende butereevu mu bibuuzo by'abalabi baffe batulindiridde. Ono agamba nti assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dokita mbeebaza mwebali programu eno ey'okutuddamu ensonga zaffe. Ono agamba nti dokita mbuuza enkola y'okwaniriza Ramadhan okugeza nga wano ewaffe e Bahrain ne batimba ekibuga ne bayisa ebivulu mu kibuga era mu lwetya mu Busiraamu enkola y'okwaniriza omwezi gwa Ramadhan. Nabbi yagikolako basahaba bagikolako. Kakati olwo ebintu ebijjanga bya ddiini mahali bye Nabbi sallallahu alaihi wasallam yakola. Olwo ebintu ebijjanga bya urufu cultural nkola ya kitundu nkola y'abantu bajiyingiza mu ddiini. Agojiyingiza kati gwabuuza ebyo nga yo si ya ddiini. Okay. Nkola y'abantu yaba obibahali sabo boka Egypt all Arab world. Ramadhani bwejja era buli muntu alina engeri gy'ajaniriza. Nabo bennyina babuuza ebyo balina engeri gye bakola ki gye bajaniriza kubanga ajja genda mu shopping ajja genda mu kola ki ajja kweteekateeka wawana saleeterawo abantu banaalya ki ensonga leero nawe oba okoze eki oba ojaniriza. Naye bali baaniriza ddala ne bayisa n'ebivulu baana ne bafuluma ne bakola ki ng'omugenyi yenna bw'abeera kuteeka kitiibwa muki omwezi guno era Katonda yennyini yasooka okuguteekamu ekitiibwa. None gwe mwezi gwokka Katonda bwe yayogera mu Kulaani n'agamba omwezi gwaki gwa Ramadhan shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran. Era abantu olwedde batandise okukola ki ogwaniriza. Naye no Abaswahili babikola bakikola bagwaniriza officially ne bakuba amataali ne bayimba ne basanyuka kubanga ate fano bantu babaga tunakuwalira olwokuba Ramadhan ezze anedda sebo tujja kunakuwala tujja kusanyuka nnyo ate abo bakasi be baaniriza naye kati bwe nva wano zengenda ku mawuledi ekyaddondo yakwaniriza Ramadhan. kwaniriza Ramadhan awulidde okwaniriza si kwa Busiraamu kwa Busiraamu kati okwaba no kwa Busiraamu okwekyaddondo. Olwaki bagenda kutubuulira ngeri gye tunaasiiba bagenda kututafutira Ramadhan kyeki biki ebikolebwa mu mwezi gwa Ramadhan biki ebitakolebwa. Kakati eyo tugiyita mawuledi kakati mwe mugiyita semina bali bagiyita workshop darasa bali bagiyita darasa bali bagiyita symposium bali bagiyita darasa. Kakati ezo interpretation ezo zikyatugaana kukola ki mugiyita mawuledi. Ate tubagamba butafanagana ngabo nti togenda yahi bweba tebikujjira ng'okola ki era naawe tolina ki tolina musango. Ffe twaga tubeere mu harmony nga tuli bulungi. Bw'obanga okiraba kyenkola mu busiraamu tokyagala leave it nemekyogerako tokyogerako ekibi kyendabyo kyokola anti gwe kyoyita ekibi nze kiyita kirungi ate nze kyempita ekirungi bwekibi kati tunaakomawa osirika busirisi awulidde gwe kyoyite nkugambye byebakoleddemu bye bagenda okukola olwaleero wali mulimu kibi ki kusomesa bantu Ramadhan. Kakati gwe okujjako ng'oli mulwadde bw'okujoogerako nti kiki bida kati abantu n'abasomesezaawa. That is the question. Ekyo kimu. Ekyokubiri abantu ne bagamba okutambuliza eddiini ku halaali ne haramu na bikyalagira nakyatalagira ojja kusinkana obuzibu oyabusinkanye kati oyagamba nti mawuledi eyo bida oba haramu okwaniriza Ramadhan okiguddeko kati kijusomesezeewa mu muzikiti anti kati yagenda yugo mu muzikiti naye abantu baffe tebajja kujja muki museminazo bajja kgenda eri ku mawuledi. Ekyo kimu kyokubiri omusajja yatuleetera ekisiiwo gwe tomwagala tokola ki
aluata mwagala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam naye tujja musalira nnyo wali whereas gobo wala musalira omusalira mukama naye tujimusalira mu lwatu tujja kulekana Allah akbar nensi yo nemanye anti sinkola ya basahaba sinkola ya nabbi abo ine nkola yabwe yahe na buli mulembe gwine nkola yago ekyo kinjagala abantu bamanye osembu chuka kana look here either tujja kube tayari tusalire mtume oba tujja kube engarabi tutendereze kabaka nemisambwa so yaulawo ekisinga ku mawulidi wa baadhu sharri ahwanu min baadhi kagamba katyako nti ekyo kivundu byombi bibi naye wabaawo ekibi ennyo so kati ku bibiri tukole ki ekyokuba engalabi n'okuba ettaali mu kusaalira wana bye tujja musalira mu lwatu mu kyama mu swala ewulidde ffe tuli okulwa nabi sallallahu alaihi wasallam wallahi arsala rasulahu bilhuda wa dini lhaqi eno dini yagireeta not you people tujja musalira allahu akbar owulidde bwebanagezako kumutujja kusujja muvaako ekirabye mu kumusalira tujja musalira tujja mwogera kati ebyo tubiyigirawa ebyokusiiba omwezi gwa ramadani okusalira kuwa ekitiibwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam twalina engeri egyo ojja kugera ramadani nga toyogedde eguleeta atuyigiriza okusiiba so ekyo Bahrain bakikola nga kalica bo bajala obutinga kalica yabo kuba bakuba taali baana ne bayimba ne beetoloola ekibuga bakyala ne bafuluma ne bakola ki naye ffe tugikola religiously tugenze kusoma batusomesa ki akamusiyaamu amateeka g'okusiiba tugenda tusiiba tutya oli abo benyini beboogera tebamanyina amateeka gakusiiba abakyala basiiba batya abakyala omukozi asiiba atya ateekateeka atya futaali omwana asiiba ddi lwesisiiba omulwadde yaluwa ebyo bina wali tujja kuva nga tukoze eki tubitegedde naye atagenzeeyo yalimu olokoso ajja kuvaawo tabitegedde ekyo kimu kyokubiri omwezi guno gwa ramadani njagala abantu beteeketeeke clean your heart spiritually nti oteeka okuyingira mu ramadani ng'oli mutukuvu omutima kola okuwenenya tukuza omutima gwo tukuza olulimi luno lweluliko shaitani zonna shaitani kwejjira wejjemu okugeya olugambo wolokoso okwogera ebitagasa yahe weesibeeko mulundi gumu oli luno olulimi Mungu yalukweka mu boxi naluteekako n'amannyo naliteekako n'emimwa naye wallahi balufulumya nelubanga ekyala nedda ssebo nnyabo Ramadhani etuuse katugiweeyo lillahi taala bw'oba tukuza nimizo tolumba muntu tovuma tokakkanya tokola ki wakunu ibadallahi mwambeera basaamu abooluganda mwagalane salaamu zibeere nyingi musonyiwegane bakusonyiwe bona bakukola ebibi tolina kyofuirwa oga nti obasonyi wabula gofuna empeera zaabwe nezizo neza katonda zakuwa n'obulabe bikola ki okwaniriza ramadani ensi ezimu emizikiti giyoyotebwa abajoyota ebimuli ebibuga ne batimba singa ogenze Kuala Lumpur Malaysia singa ogenze Indonesia etake kiyitirira ate okwaniriza bo ramadani batandise wiikendi yonna okutuusa omwezi ogunaayingire holiday n'abazungu bamanyi nti ramadani ekoze eki eyingidde last year prime minister we Canada yayozayoza abasiraamu n'atandika okusiiba nabo ne ku luno yaze mu house n'alangirira era ajja kukola ki ajja kusiiba bimukwatira mu kuwa parliament bimukwatira kuwa okusiiba Allah musiraamu si lazima nabo dini yabwe bagamba okusiiba by the way lwakuba bagijoba nga balyamu basiibamu bye baagala bye batayagala ne batakola ki naye basiiba ate kati bano abalokole bo basiiba naye basiiba 24 hours olika ne bayisa eki emisana n'ekiro ne bayitawo era bw'oyitawo ku tteeka lya Katonda era oba oyiseewo
tofuna mpeera. Yes, ka Prime Minister of Canada yasiba, wa New Zealand yasiba. N'abazungu bakola ki? Basiba. Nabisosere mbegamba sumu tasuhu. Musibe mbere muki abala mulimu emigaso mingi nnyo mu kusiiba. Oyo mu kusiba bo bagiraba. Era prescription y'endagala enaku zino eyo mu bazungu nakyo bakiteekako. Kigendo sibe enaku bbiri nga tolya mmere. Bw'oba olidde erya kano. So mwezi gwa Ramadhan mwezi gwa kyengera tulina okugwaniriza abasobodde. Atayagala kugwaniriza si kiki kibasoose okugaana nabo baddembe baleme kuwagwaniriza. Naye problemu kwe kuwaliriza abantu bakole nga gwe bwokola bw'oyagala. By the way sifa abantu sibalinaako ettabo era situga bibasomesa nti tebiriiyo naye lwakuba balonda mu bye baba balonze bibangwira ne bagamba byo bitwagala ate abikoze mu kafiiri bida mutadde azifuguwa mutonda eva ife dini oba goli deputy wa katonda wa Dokita assalamu alaikum mzee Halima eyiganga Dokita mpayo sente ezipakira seeka asomesa abakyala Qur'ani buli weekend seeko oyo Dokita eyo teba saddaaka sijiyimirako nensaba Allah ankyusize mu mbeera nina kuweereza sente nga zanjawulo kwezo ndyoke nsabe. Apakira seeka asomesa saddaaka era ogwo mulimu toguvaako. Halima omulimu gw'okola mulungi nnyo tusaba Katonda akongere akuwe ne baraka olw'ebyo by'okola. Naye saddaaka nkugambye eva ku nusu emu. Eva ku nusu emu kubanga tujja kusaba engoye z'abakyala tuzaagala. Bannange eri abakyala bannange bambala bwereere tebasaala bagenda na mu bantu naye mumwina boarding buli mukolo ogulandala muzituleetere ku House of Zaka. Mwina amakanzu oba meka muzireetere iyo bayimamu tebagenda kusaaza kuba tebalina ki. Ekanzu njagala mpya ate tebaziseera mitwalo esatu. Dokita kekeke mbadde njagala okwogera noyogera engoye ze baleeta kisembayo ne baleeta ebigoye ebisiimuula. Bitubatuleetera ebisiimuula naye ng'alina amakanzu gali awo takyagamba nagamba. Njagala engoye yafe bagamba bw'oba osadda saddaaka ekisinga obulungi kirina value. Saddaaka ekikola ki ekirimu naawe kiwaliyagadde munaakola ki. Naye njagala engoye z'abakyala njagala ebiteeteeyi njagala engoye z'abaana njagala amakanzu g'abayimaamu abange muleete amakanzu ate mujja kufunamu empeera oba osobola egenda ogigule emitwalo 3, 4, 5, 6 oleete empya. House of Zaka tuzaagala ate tuzaagala kuzigaba mu kisiibo muno basaaliremu basaaze ate naawe ojja kufuna empeera yaahe basaaliremu yeddi abaana omwana oweerira naye ayambaleko omwana ow'ekoboko naye akole ki ow'ekalamoja omwana ow'ekandungu naye ayambale abantu bali bubi awo mu busoga awo wona okumpi awo awo kiri bubi awulire naye mundeetere boarding mundeetere ebiteeteeyi mundeetere engoye z'abaana mundeetere amakanzu bahaji mundeetere amakanzu ne bahajati mwe mumanyi okugaba awulire bano abaami oluusi balimu obukodokodo please House of Zaka bituleetere babireete ku House of Zaka. Naye tumwebaza okusponsoringa imaamu agenda akole ki asaaze naye tekimugaana kusaddaaka birala bangu yalabika saddaaka agimanyi. Tukweyanziza nnyo Dokita wano wokyatututte mu bibuuzo byaffe osuubira nti ali ku Salaamu TV agoberera bulungi ebigambo bino ne answers zowa ku bibuuzo bino bye twakasomako olwaleero. Ali ku Salaamu TV tukyatambudde bwe tutyo tugenda kuwummulamu katono tuvaawo bwe tukomawo tugende mu maaso n'ebibuuzo byammwe byo bikyali bingi temuvaawo katukomewo.